Uganda, BYOGERE. Kale, mkutu kwa Uganda BYOGERE kuoli, yoneje sinzi lukumate ngo tulaba, weba nyo bali dana kubiduza subscribing, okushareing, commenting, sa kono kumunyese mkutu kwa Uganda BYOGERE. Tuga mantui na imuguli mbeira, yokola analysis, kutandikira nsonga, kugatira ku nsonga, kuvumbulira nsonga, sa kono kuwa Emboozi sali za bulijjo. Of course, nze kakalaamu the answer, tulisaidize mchengera wano, of course, ino mgenyu kwe tugeno kwa tatuwa nyawaya mwoko na ye. Tuina inspiration talk, jitugeno kogeriziganya mwoko na ye. Of course, obango tunuli do mtu gwe tulina ayambye ko abantu banyina bokutukiriza ebiroto byabwe nadala ku TikTok awo ngeza ko kwatenga ndaba abana nga bamuzanya mu challenge bakoyese dobozi ne bali tuza ko kebagala ne baso kwati abafuna following TikTok na bade ndaba research nenda banga katsazi negeza ko kwatenga itambula mu ngeri emo bendala so nadala mu nseze njawulo tutumude mu ngeri emo bendala so obango olaba abana na wasi olo tutumukirao na inga teba koze saba muku waba abantu wabali behind everything wabali behind the chintu wecho chivasi ukwate abako ze sago tulina abatulaba njagalo soko kuwate nga kujukiza ntambula mune B2 Squared Collection ni wanova tuunda angoyi iranga basa angiba kugwanda plaza omwali logo ku KP84 iranga basa angiba mchisenya ukulugudo lwembuzi usolo kwate ugeanwe frio wambalo abuli kumulembe okambala buomu tosa kwate ngodamu kwate ngokasanga na muntu mulala yena yena Sheikh Zaidi Yusufu asangiba mtu undwe wano mchivuga wakati wapa mchivuga Kampala ngonati lotuka ku Kampala University so kwate nga nawe mkoze sa na solo kwate nga atamula na kulombele duwa na tukize viroto vyo na muku wataganye mungeri ya mwove ndala tulina NHK abo product iba novazi gula mobili atawanyizibwa UTI atawanyizibwa Arusa atawanyizibwa msaji yetango kuongeza kusaizi bade njogera kwa gweni na ena na mwenye ketamu yetagiso kuongeza kusaizi ama nyinge saji ya kuongeza kumasturbation NHK abo product weli irange sangba kubloba kulugudolua Rwemtiana Road, opposite wa mafuta ga pop oilo, jakuwa tengo labi duka lia NHK, abo product, Dr. Chizgonga, jakuwa anga kulindi de Kuthra Agency, basa angibwa Kasangati, chizinde cha MJ Plaza, kulienda ku Kasangati Police Station, edanga batu wala bantu bweru. Awasajia, emili mje jire kata, emili yoni emune chitundu, kuwa tengo, sasulo kuwa tengo, genda, abana, abawala, usasule mituwale, itan, passporti, ogena ni national ID air ticket ya bwerere songa atwa inane milimo mugwangeri ya Poland erango sasula ko milioni 3 milioni 5 sasulanga visa yo etuse bakozese osoloku atenga na ogena we free akukali mungeri ya mobendala omugenyi gwatu ino nako lwalero bamuita VJ Emmy kwaliriza akonye seruganda nange sanyusenyo kunchalira ngane simyo kumpo omukisa okogereziganya ako ko nawe ha Chitiwa cha mukama. Mm. Ensi ekulaba. Era ekwetegereza. Banji bade bawulire dobozi yo. Omaya abantu bano muge tugenda tubera ku mitimbaga necho ba kumpeo. Yes. Omusajja nalyo kakukakana ko naga. Che kakalaamu namuulira da. Bana yo li musajja mukuru. Noga na inga bade nakatandika. Gwani amanyaga amatufu. Era kino ekintu kitandika mwaka ki? Amanya gange. Amatufu yenze Siraje Musa ama malenda kubuza ndaba DJ Emmy chokate ndaba ngasugida wano era made tudde wano ngo tunyenyera tusese kufuna wano toko ngatuogera nga okunyenyera po tinga kutunulira nga ate sugide ni jetya wano yenze Siraje Musa wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Obulamu Alhamdulillah. Chengero musanzo otia. Alhamdulillahi rabbi alamina. Emi rinya lyachi. Yachi kulistai. Tu confusing zidwa nao. Kale bisere bisinga na bimalane mama wange. Naite yali musilamu. Naye yatuzala mbusilamu. Manyi naze gwenzira ko ye Sofia. Sofi Kaya. So katia Emmy ani alikuwa? Mama. Ya kula mpita watu. Era nze ne mu church na sabanga. Actually
sichina kubuzibu. Echa Emmy. Echa Emmy. Ate chile cha siraji chisha sobulu okunda. Edawe chile. Emmy akulisiza bulichiramu enko kwa noziri deza Emmy ate siraji. Eri nyali okoze mu Emmy. Toli manyi na muwendo. Era waliyo na abantu. Je bali nga bogera ne siraji. Nenga tebamanyi nti bogera ne Emmy. Ya we chile. Omanyi emitimbagano gino ejja YouTube kyena gisiima ko bakyenjagala ko. Tosobola kola interview ya mtu nota laba yoko agamba my hobby my ogi ba workmate mu ngeri emu obendala. Wasomera ko watali. Wane Uganda tobali obi wa. How? Ha nasomera wala. Simanyi wabe nasoma nabo bakyali balamu. Wasomera wa Emmy. Nete nenge jo tisa tisa mu ngolinga lagati emyaka jo miyitirivu nnyo. Wasomera ko wasera. Nasomere yo wala chokana somere yo wansi ayo side ze ye chiboga je nasomera primary level ne nkoma uko chiboga wali abubobbo wali abasajja abali misa abafu eri te babbayo ebyo byaddala tebe bisabisa ayo fetu akule nyumba le tuzisiba awo miliango Nala kuba wosiba we nyumba kitegeezo otidde. Bino byaddala. Oba mwa just mwakula bukozi ngalaye mugera mchikula mchiraba nayo bino mugera katugeze. Kati foku igo okugala enju tubisanze ku mulembe guno. Neye wafa abantu basibangawo. Era ye wasibanga we nyumba yo. Kyalaganga. Kati katuse. Je tulise mu. Sebo kula musiza. Atulete deka jinsi kafinoza kwa kutusemulo kukola anga wetu enyuela. Wafeyo wagala anga we nyumba. Nga wama nyuwa wa mutite yenyueze za. Omutu okubele omuti omu manyu. Omuti it is. Yes. Era wa omuti it is. Sike gizato ina kuchewe sigamieko. Vao. Okulecho bachi kusomesanga ya chumani. Nisamba jabu za wabantu wafeyo nga tulaba. Emmy, orutani kidebugia na olimba. Abuza wonga ndawa. Waluo lusozi baliitanga Rwanda ye wafe. Rwanda. Rwanda, si Rwanda, ne Rwanda. Rwanda. Olusozi olwo tetwalugenda nga ko mutuntu. Era bwe twayozanga engoye twazirekangayo. Mukuru Peterson amanyiyo. Namutwala ke wafe we nakulira wenyini mu lujja. Ekitegeeza zino story ezo zizira mu piri mu byaddala. Nze mema y'abasajja batukakanako ne batandika okuyiyayiya ebintu byabwe. Walabako nga omusajja omuntu akera ku makya n'abula. Nga musaba gumututte. Baabulanga. Waliwo ejjinja watukangayo nga liggule. Naye ne limi. Ninako amayinja ge mmanyi agaamira abantu n'abagole ye wafe. N'abagole? Waliwo ejjinja eryamira abagole baliyita nabyefumula. Erinnya lyayeewandiikako lyokka. Era bwe twayitanga okuddanga ewaka ne weziwera ssaawa ttaano n'eddakiika ataano oba tokyasala kuba weziwera mukaaga wabaawo embaga. Kati nga omanyi embaga. Kyokka bannaayo. Olwo olugero sinnaluwandiika naye nina engero nnyingi nnyo era firimu yange nasooka okukola eya mugaba. Yali story ya ddala. Kakati omanyina kolako story yebuyukwe kata bagole bali omujulide kwa story yeyo mu muti ogwamira abagole waffe waliyo jinja naye buyukwe simanyiyo nnyo Atagere. Era kuno nwa bagera gamba lero Emmy atulina tukerendeko bukerezi. Wallahi okuleka. Ogo waliwo zaaliddwa bakunyumiza. Fetu nze nabeera ko ne jajja wange nenge era olusu waliwo nakyalange wa baba wange kati uji nakyalanga gye bayita ekidadda ewa baba we wali nga olusozi olwo ekkubo liyita mu lusozi okuvuunuka emitala naye nga baba watakomawo tumanya alayika waliwo ebimukutte n'atayagala kwegatta ku mbaga eyo kuba buli ssaawa mukaaga we zikoona ejjinja eryo eryamira abagole wabangawo embaga. Embaga nga abantu bakungaana. Kati gwe bw'ojja bw'otyo olabanga ayita ku mbaga. Kumbe oyingidde mu ki? Ne bannange. Ogera kune tirogamba abantu sheno baba bagira bagiraba emisana. Paka gye tugenda mwoto gwennyini. Tekinnaba. Naye tetujja kwogera nnyo ku kyokubira abantu.
wayingira nga ngojja ngolozo otambula mu kkubo wotuuka mu kkubo awo osangamu abantu ngambaga ngulaba nyumba ebi kuba embaga zedda zaalinga za ebidaala ezo zebagamba nti embaga yabadde y'amaanyi n'emenya ebidaala baasimbanga ebitooke byebaakolangamu ebidaala tebyabanga bya miti kati ng'ojja n'olabanga ekidaala kikutte ng'endonga egunda yalinga ngoma ngoma n'ojja olaba amasavu eri gayitiŋŋana tosobola butakyama olye ate nno ekyo ekikusikaasika gwe mwoyo guli ogukuleeta okkubuzaawo olwo kuba gw'okirabanga ekya bulijjo nti waliwo mbaga kankyame ndye ku mmere nga babika naye abasinga munaanitebaddanga naye abamu obeera awo n'otambula mu kkubo n'oweekanga omuntu oyo ngate yagenda naye nga yagenda emisambwa gyamutwala naye waliwo neera abaakomangawo ne gibasesema kwegamba mu kabonero akalaganyumyaki wadda tosobola kunyumya osirika busirisi bwe wanyumyanga abasinga wafanga bufi misamba tebaginyumyako kyenakula mmanyi ewaffe eyo ne waffe waka waliwo ogwayitangawo ewakanmusamba Emmy sisobola kigamba newe mba nalingolabye bwe gunnoni nkya bwomanyi ebyama byenayogera nabyo oyagala kunkubya musambwa omanyi we gukuba tunyumya nnyo kumusambwa okimanyi nti nno waliwo omuntu akola ekintu ng'olowooza bana abaleeta firimu bakimugamba naye gwe oledi wakikuliramu manyi sitole yaabwe nze ndi musajja muganda ate ebikanga ebimu nze tebinkanga obirabyeko oba twakulire wakati mu byo ewaffe waliyo pikipiki ng'esala saawa mukaaga omanyi bs ogimanyi bs waliwo pikipiki bagiyitanga bs bs eyagala kufaananamu ne zino zi hoosi naye ayinanga eddoboozi ddene naye nga buli saawa mukaaga evangulu eyo tetulaba weeyitawo kudda ne buli mukaaga yavanganguru nesala mu kibuga nga yevuga yoka naye tuli kuki era gweno emyaka gye giringa emito kiregeza nti ebintu byetwogerako biringa ebitali byadda nyonyonyonyo byadda naye omulangira takulira mu lubiri bulamu bwange bwonna obusinga nabeera nnyo ne jjajja wange nze saabirako ne taata era okuva eyo mu kyalo eyo ewaffe jjajja wange yamala kufa novaayo nendyoka nvaayo wenakoma wenajja ene kampala netandika okufuna obwagazi bwaki bwa sinema kale waliwo omusajja yajjange yekiboga netuva mu kyalo netujja netulaba sinema nga bayogerera live ekyo nekitandika okunkwata bamuyitanga masala waliwo omwami bamuyitanga baali bava nateeta awo baali bagezaako okwogeranga kiwa kiwa nga yatandika dolo waliwo vijja kiwa olabika temwamulabamuwulirako eyali endiisawuninga yali wanateeta yali wamutawaana nnyo simanyi ebirwa byerabirwa naye ate n'ebivaawo tebikola ki tebiddawo musajja oyo yali w'amaanyi ye musajja yayogeranga nga eddoboozi lye njagala liwulirizanga bwe mpuliriza musiki yalinga ayogera bulungi nnyo so ekirowoozo kyange kyatandikira awo bwe batyo basajja bajjanga nga boogeranga ye naye nga ye yali amaze okufeera kyanomanyi obutamulabako kuba nali nkyabeera mu kyalo naye abajja okwogerera firimu live wenatandikirawo okufuna obwagazi nga tosomyeko nali nsoma ng'olinga mu mmeka wenatandikira okwagalira firimu nalinga mu siniya 2 eyo kiboga yenyini eneba obibo toyagala bekwenyumirizeemu gyewayitirako nakirowoozezaako kwawe nabeeranga wajjajja primary nagisomera kibiga secondary nengisomerako waliwe bayita ku mukisa ne kati natuuka erinnya baalikyusa wenasomera secondary awo naye we nali ntuuka mu siniya 4 nenga kanyuga amatooke ozaala bwe nnaga kanyuga
Omwana watu ngali kibogeeyo. Namugwako. Ata abayo bagamba bayitirivu. Waliwo abaana bawala benywera amateeyi balina ebinyumisa. Mwokyali mu kirasi. Omwana akakutema. Ate nga umanyi. Omuyiga aba muzibu nnyo mu bya ssabbaawo afazali erimwe litakwata esasi. Akubaga mufululizo mpaka nga afunye kyayagala. Bakala kumugamba nti owayo owayo. Baka kutema. So neba obi bange besinga okwaga kubanga mu sekendwe sayina nnyo mikwano. Nze ndi musajja kale oluusi musirise. Bwe mbanga waliwo omuntu weyinza okubeerawo naye awo naye ne tumala olunaku ne twogera naye nga tetuyombye. Saakola nnyo mikwano mu sekendwe naye nalina emikwano mu primary. So era we mujjidde mbadde ndowooza. Nengamba obanje endropinga eyo kale ka get together mu primary eyo kuba waliwo omukwano gwange yaza wananyumiza. Waliwo abawala be twasomanga nabo bakazi bakulu banaye Katonda abasaasira abakyala nemu. Abakazi bakula mangu. Omwana yandaze ekifaananyi nenda bajjajja nga omwana gwe twasomye nga jjajja. Kale kyandeetedde okulowooza nina okuddayo at least ne banaabaawo bana bataano today wali eri kuba wanyuma nnyo mu primary awo. Njagala. Kati totunyumiriza wano omwana ono naye yali mu kirasi kiye gwakuba amatooke. Oyo yali mukulu. Baalina oba naku ka rivers patter. Sagala genda wonyawo kuba nze ekintu kino ayinza okigwamu. Muzeyi wani omwana. Muzeyi wani. Ayinza okugamba iha. Omwana yakero toloka. Omwana kuba waliwo nnyo omuguwaawo. Omwana kyatukoze. Amansize ebiwagu ng'akyali muto katukoze tutya. Ebigambo binsesezze. Naye. Omuwala ono ye ogambye yali mukulu nga yavuddeyo ku ssomero yali mukulu ng'akyasoma yali ansingira ddala era ne bwomulabako ekyamazima nti n'omulaga abantu kubanga bwomulabako ati ate ali myaka gya olabanga ali myaka gya maama nzaala kyekiri kyeggambye nti abaana bawala bakula bubi bano ebalaali kyegeza yakusendeekereza. Oli omwana yafuna ekizibu kyali ky'amaanyi nnyo kuba yansanga enteeka ogimanyi abo aba mukazi abambeerera omusajja abaki oba endawule ye musajja yakusanga oli ndawule kaakati waliwo okuvuluba naawe. Sigwa yogera ase sabantu bigabo biri bisatu ozini sabantu yeze yesinisa kuluno lero banina tuli kukapata awo kaba senior 6 mwala yali mukulu bambi ye mwala yali mukulu chenka kasa yali mukulu nga nsinga naye munaye kuva buto simanyi abantu bagala nnyo okubeera mikwano gyange nenza abakyala mbalabula tojja jendi mukubeera mukwano gwainze sina mukwano mukazi mpozi toyina bugumiikiriza. Mpozi nga toyina biri ebyalagirwa ne bw'obanga otunuulikikako mba nina kukola kikuwoowa. Okitegedde nze sirina mikwano gya emikazi era njagala nnyo okubeera n'abasajja ekyamazima okoze fujjo ku nsi kuno sinnabakola fujjo ge mazima wakati nina omukazi omu ngovudde kuyo yasoko omuwala fasti aina fasti boniwo muwala mule mwanini mule omuwala muwala sewo amuzaala nga nange nkyasoma nzijukiranga tufuluma ewaka kuba n'oli naye yali akyasoma nafulumanga ewaka ngenda kusomera maama n'atuwa fulasika nga fulasika omwana kwanywa nange kitaawe nga kwenkolasi bamukuwa omukazi omwana bamumpa bamutuwa olwabo zaale bamukusuulira omala yali agala byakuwasa naye nze nga ndaba kikyabulamu kyalina okweyongera maama nangamba mukoleki kale kiki nalimanyi ku baana tewali
Nemu ne waluwe ingiriji chanturugu nyamu. I know. Ngaba ngamba. Kwanza narima zo kufayidi mchalo. Kumye nzize ne wamzei. Nga mba ngamba mkazi yeko zo busoro soro mwana musudewo. Chine ingiriji chanturugu Chokosoma. Nenga chini nalima nyiku mwana. Olimo candidate class. Yes. Nenga chini nturugu nya. Katimama uyanda ba nambuza chichi. Mama wangi gwe nabirangana ina ngamba mwana mulete chetuna ali ako chetuna akula chi ali ako muni mama wangi nakuzo mwana mama wangi mwebaza nnyo ali awe rugala I wish interview tujikole de rugala na I not giraba so mama yeyi mama mwana ina ngamba mulete olo muri mutamu chao ne nanga we twamalo we namalo kujyo mwana kusomero Kwanga omuchalo oli basoka ne bagamba kati sente zibadde zimperera tata wale meddeko kati zigenda welero oli yeye yongere yasome kati nesoka ne newelera kawo nene biga ne mirimu jo muchala okwe omuchalo nali mazo kuvaye e wali okoze wale rugala kwe kugamba emi okuve rugala Chakaza wangali ndewo nyao. Nembele Lugala. Lugala we natani kila okogelela film. Siwe natani kila dala. Na ye waluo box office hao. Wenaja. Netani kwa okwagala. Kwa gamba chile. Okuwa mchalo ne chile chintu. Nga chigenda chikula. Na nonya nye bibanda wanowe. Wayogelela film na tete. Ne chibuye yo. Kati waluwe chivande bali wogerida filmu wawe natani kogege nyeza. Wila waluwe bosu wawe na liyumka waluwa mita kasule. Kasule. Nga ine chivanda. Nenga wogea live. Kati waluwe mkozo omwe yechanga. Nanga awo. Wafuni omukisa. We nafuni omukisa. Mkozo uli ya kera nga muna wakula filmu mbili ezo kumacha. Kodo tayaja. Kati bosu ya sanga anjogerida zeya yogerida chino. Mba bosu nanyi chivanda na hiya livije. Kati nga njogereze se yayogeredde ekiro naye nga tumutya naye bwe yajja nze nga nyala njogerere mangu asange nga siriiwo nga bali kodinga ati twali kodinga nga mulimu abantu abatudde nga bajja era bajja kwoyo awali nga webibanda ngebi naye nga byonna biri mbogereze by the way wona wonawo ekibuye ebibanda byo byabeeranga byabogereze Nga filmu tuwala guys on decoding. Basi watu ulao live? Yes. Nezi kize ya vera ngumu, nga tibaba laba? Elawo, omanyiwo ingi la mchimanda maso ni gama nyi WMO. Utani kukulawo umudu, yoyo baida we. So, awenta andikilabu entio, katiboso yafuna deal. Nezi mito tutubuli, wamali lako, wamala lako kutisini yafu wajimalako. Na, saatu ula. Tewatu ula. Kati ugena kukulawo. Jukida. Ekizibu we kijira ekyomwala okufuna ki olubuto bamugamba batugamba nti ye ayina okusomesebwa esente ezibadde zikola ki ziwerera nti yes. Kati kyembuuza omanyi lwaki kubuuza nti siniafu wagimalako oyogerera filimu z'oluzungu ozipiikinga otya ate kati nze nina muwala wange ali mu top naye osobola okunyumya naye mwala wange muyina nange mwewunya oba oluzungu yaluyigirawo naye just kubeera newaka kwa mama we ndoza babeera boogera nnyo ne baneiba era weyogera nnyo oluganda naye nga akutunuulira oluzungu si kizibu waliwo n'abachina abakoleya otunulira boti era nga we ebyo bye bisinga obwangu abakoleya osoma zibeerako subtitles ebyo okulira filimu si kizibu obwangu obwo bwe mukozesa n'omusajja abaye akawugira ekigambo how are you tuyina kye tuyita studying tubeera mu study room kati nga wano ntuula filimu ne ngiraba emala ogiraba ne buli kimu Emboozi yonna mbangirina mu mutwe Osoka jira bano nojivunuka yona nomanya nti action yakoze kano weka buli kimu kye yayogedde naye ngo manyo obwo obuse walinge kintu ekyo nacho era oluse mitwe gituluma I know mitwe gusola okuluma era olunaku luoyogerera filimu sibu ogiraba otuula n'ogiraba n'ogitegeera then n'oyokokola enkya wabeera mu ebyatteeke kanziremu nafuuka damu
oba olumu otandika lumu ensobi ebe koleddwa ebe koleddwa toso kati waloki to experience matters I know tosobola kola ensobi kazindalo era nze mba nkola ebintu byange abalaba gamba nenga bizibu nenze mba ndaba kikola kuba kya ndaba kya bulijjo ojja mu film industry yokwogera by the way bani abali bali batrending ebiseera ebyo era mwaka nze wentandikira film waliwo jingo ba maka we bali naka mugwanya junior ate junior yo mulaba tutandika naye kuba junior yali ya yari junior by the windows obana iwe obaya mala senior fao bwe watyo munange nakola kala ibodala nzijukira nenga ba film eziba abazimuguza junior no yali chali wange by the ila chali wange nino abade tu chali nyu kugamba waliwo mukwano guli twinenge je twayambalanga emijozi ja fene tukirile yo mwanzenwa ne junior ngajifana gani ngada jifana nga womanyere eminuna abantu abavubuka abachali awo bwe batyo kuba ye yasoka no pangisa kubanze nali nsula wafu irugala yes iwa iwaka nenga mwe kuchakala kufuso kuchakala tetwa chakala nyo nenga twafunanga nyo budde tugende ko wanti wano nenga erinya litani sotambula tewali wolinya just muyingira mutyanze tutene twesanga bwaisa muyingira mutyanze namu baminuna nga tusasula twaingire yo anzenwa ogendo mulundi gwangu gusoka mwanzenwa twalinga ne junior oyo nenze ngeje nalinga mu ekyalo bidongo byakubanga ne mpulanga ate biringa ebibugulu omutima biti emugamba nonze sinyumiddwa nyenga muba wayise nga musimbula ne tugenda mpaka ngo ina mwaka center akakusobola kutambuza kakati nze nalinja galasi obera mu kidongo ne kikuba nonywa yo soda yo omusajja ono akusanga mu kibanda ngo bali bizo ali ku filimu zeze yayogeredde oziriko zifukidde kizibagamba ki yasirika noli namugobera ddala eyaliwo nenze nalina ganange kwogerera tansanga just nga nyamba asolooza kuba nakimanya oyo omusajja okusanga ku byuma byakutta yali mukambwe nga bw'okiwulira naye yagamba mumuleke nenkya n'agamba keera nze biseera ebyo nali ndizayininga boards ezo era ekyantwala mu bibanda ebyo kuwandiikanga ku boards firimu leero tuyina eno bweti eno ya gundi amambu jukirangu bwe batimbanga tewali okola specifically naye we nayogerera firimu eddala ne lirinnya olwo nga bakusasula mmeka okudizayininga kuba nafunanga ekikomando kya lukaaga awo then akawungeezi n'akuwaayo olwasa oba ebbiri awo netambula nenzira ewaka era nga sirinnya ngo mukolerawa kibuye kibuye ngo ge paka lugala laba nuno kaji ova wali lugala no sala bwoti no yita wali eri oba kulubiri ss ngo osaje akwagala ku macha nyo ah filimu zitandika anyway zitandika bisere va zitandika nga sawa 3 nya ababa wengu ate wakamba nkola woji zo luzuka nga ntambula oli waka wa mama mama chimayi nti mwana wange yafuna era mama yangamba naye kati okoma uleti togenda kuddamu kusula nange mu nyumba eno wasonze yebiri ebiri ezo mama wange yanzimbira waliwo emizigo gy'abapangisa wafaawe lugala mama wange n'anteera kolumu nampa n'ekitanda n'engulu omufalisi kati mama akwagala bwati omufalisi wagusondera banga ki mfaliso gwe nasooka okugula inchi eba yali mukaaga nnya ku mukaaga weyimba nno mubiribiri zeezo zewasondanga andi gwe natandika okwogerera firimu kyakyuka eddala lyali nnya bakwokyayo mmeka awo awo ntandika okufunayo ettaano ku nnya bwe watyo subscribe to Uganda Byogere tuli naawe